Omuyimbi Dr. Chameleon sebirungi nakamu ebyama bivuddeyo tulakalira emboozi njirina ngenda kubeera nga tenjikuzanyira awo Safahad Prayugi era nga updates mbanyingirawo nazo kubeera nga tenzikutuusako naddala ebyo bisobola okubeera nga tebi happeninga mu ggwanga alya to Uganda gye tosobodde kubeera nga otuuka video abeera nga tekicheka ekiga likinga ate gisharingirako abalala akabox kayo wansawo ate kigana kubeera nga okkirira n'osulawo endowooza okusinziira ku byogenda okubeera nga olaba mu katambi kakatino ewa Dr. Chameleon nga bwe natandise bitabuse era nga byamavuddeyo era nga ensonga zonna zivudde kubeera nga omukulu Wizomanizo recently yavuddeyo nabeera nga alumba omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform yogera ebigambo bingi nnyo era nga akyeyongera ddala at least buli lukya ayongera okubeera nga ayogera ebigambo ebikankana ew'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu kakatino abantu batandise okubeera nga bajjayo bwino wa family engenda kubeera nga bikuterawo naawe osobola okubeera nga obyewulirako si byange mboozi ngenda kubeera nga tegikuterawo naawe osobola okubeera nga owulira omukulu byeyasobodde okubeera nga aboogerako subscribing nga twegatteko mu butongole olwenondese video ojja kubeera nga ofuna notification pahali inispya kyasobodde okubeera nga atuleetera Sheikh Ashraf musomi wa dduwa wansawe enamba z'essimu ziyitawo munoonya kajja kubeera nga takulombera edduwa saidi endala abanafe ba Habibu airport pickup nabo we bali nnyo okubeera nga bakukima ku airport kambaterewo ensonga zino oluvannyuma kubona mawulire amalala mangi ntemva nkaweereza mmero messages zekisiru omusajja ampadde omulimu gwandisanyusa gye bawadde Island Deal kakamyo ne kayomba n'aba ne basajja ne bayomba n'omusajja mu inbox oba bintu nga bikulu mudogo kamyo ne bampa diru ate n'akaayana kamutima ne kakoloka kakuba amasimu kumukulu njaku wava kamyo ne malawe nnaku nga nnyo gyokojja ombuuzi ekidove erino jango just straight wango joduma abasajja balina emitima emibi mwana tulisigala mu nsi wakiri abantu abasatu nikuno kama nti goli abeera awo ngali gwe oli hadi paka ku munno ng'afunye obuzibu nti goli taafu goba badman bwe mwayambala bwebwo badman alumirirwa ku badman munne mwana sente mmeka zisobola okugamba nti ezisobola okujja ku bulumi bwa kyaliwo ebintu byonna bina evidence ebisasi bivuze ensi yonna era buli simu buli muntu abina mu simu gwatogamba nti bizinensi yoli okimanyi nti Bobi Wine omulama gwalwana ayinza okukwata olwanira gwe ng'omuntu naye mu buli famire alina gwataasa mu buli famire alina gwalwanira kizibu okusanga famire nga yonna yatereera era bw'ogenda ne mu famire zaabo bennyini eri paka eri ewaabwe ojja kusanga nga waliyo abantu nga mazima balina okunyigirizibwa kwa gavumenti abamu we tukubamu n'oyitamu ati tosuula kwerabira nti baganda bwe banyigirizibwa nekali aho kamiima bumimi bukoka badman sebo naffe tuli ba badman boy just nti tusala busasi naye boy Holland nakafuka kaja kamanyi ati kakoze bino bikabita byakusamira obaka njala mbonsindikire bugende eri family ya Mwami Mayanja. Mwami Mayanja ne mukyala Mayanja balamusizaako kansubire muli bulungi mwebale kutuzaalira bikunnembe nembeteeka ku nsi ne tulowooza nti ebikunnembe bino biteegera kumbe tebalina bakulu tuli mu kaseera ka kazigizigi ng'abantu bali mu kuttibwa bali mu kuwambibwa tukimanyi nti buli muntu alina eddembe lye mu nsi okweyagala n'okuwagira kyayagala naye abaana bamwe batufuukidde ekyambika batya omuntu aba alina eddembe oluwagira ekibiina kyonna tewali amugaana kuwagira era baba boogedde ebirungi Museveni byakoze tetulina buzibu nabo naye obuzibu kwe kulumba ate omuntu atabwogera nako era atalinaako buzibu mukulu Mwami Mayanja senior ne mukyala Mayanja njala basaba mutuuze abaana bammwe ng'obudde bukyali abaana abo bajja kutuuka nga tebakyalina muntu wadde abasaasi wadde n'olunaku n'olumu olw'ensonga zino wammanga tumanyi buli famire erina ebizibu byayo n'ebizibu biri mu famire yammwe tubimanyi bulungi nnyo ne tubireka nolwero njala bagamba ekigambo kimu mugambe mutabani wammwe Joseph Mayanja abeere mwegendereza nnyo naddala ng'alumba omuntu atamulumba yagenda mu NRM okulya ssente ze kyaba tukola kiri ekintu kimu ayogera ebigambo ebiraga Museveni byakoze period naye yeesonyiwe Kyagulanyi Ssentamu kubanga Kyagulanyi Ssentamu tamwogerako
Kyagulanyi Ssentamu alwanira in fact bantu bonna bana Uganda naye nga yennyini mu mutwalidde nyokeranga ku makya n'alumba atamuddamu ate nga ffe nga banna Uganda baagala enkyukakyuka tumanyi bingi bikwatagana ku famire yammwe naye ng'omuntu tetwandiyagadde mutobola kitiibwa kye olw'okuba nti ye abadde muyimbi kuba kati takyali muyimbi kasita omuntu abadde nga abadde agamba nti atibwa mu ggwanga n'atuuka okuba nga afuuse ekyeyambisibwa abaagala okweyamba kiba kitegeeza oba takyali muki takyali mu ttuba lya muyimbi kati mukulu Mayanja oba Joseph Mayanja Chameleon olwoba kanjala bukuweereza nze nganze omuntu nkuwa ekitiibwa mu sekta y'okuyimba politically sikuwa kitiibwa kubanga you are incompetent nsaba okutegeeza nti omuntu ayakusinza aba yakusinze musajja muno bwakusinga ekigere togiyita njovu Robert Kyagulanyi Ssentamu gwomanyi Bobi Wine yavadda mu sekta y'okuyimba n'alwanirira eggwanga gwe n'ogisigalamu ate ye n'asigala n'ayingira ebyobufuzi n'abiyingiramu ng'alwanirira ggwanga gwalina obiyingiramu ng'owagira gavumenti etulugunya abantu which is okay oluwaddembe kuba gwe otoola ebintu byo ninjala kusaba ekigambo kimu yogera ebigambo Museveni byakoledde eggwanga oba Museveni byakoledde eggwanga naye okulumba omuntu nga Kyagulanyi yokola nsobi kuba eyinza obutakuleka waggulu ekyo nkulabula nze sikunenya kukola byoyogera kubanga oli waddembe okusinziira ku biki byolina history yo tumumanyi bulungi nnyo Jovu jenvudde otumanyi bulungi nnyo ekikutanya kiri ekintu kimu walema okwezimba ng'omuntu ekikutanya kiri ekintu kimu walema okwezimba ng'omuntu era tewategeka era kikisinga okutawaanya wandibadde ng'essaawa zino oyitibwa regindi nga ssente zikusanga waka so kugenda ng'owumpuguma wenna oyugayuga nga balugwali nnyo omutuba wandibadde oli waka nga bantu bakunoonya ebingi awo bityo naye ate kati gwogenda ofukamirira abanene ate nga weeyita munene naaga amagulu agakulinga enkonyogo Kyagulanyi is quality above all kati bwe mwaleeta eri quantity bungi bw'abanene tebayinaamu kintu kinyusi kirimu y'ensonga lwaki mwali mulowooza balina following ne following tekyabakolera kubanga bangi mu bungi ne tebalina mugaso ffe kati natuwa omu bw'ati mu music industry wizo mani wizo nawe Bobi Wine yakusiiye kati akubalagala kusiiwa side ki kale gwe wali sirise twali twakulekera omuzimu gwa leediyo gukwetugire bawaayiriza omulala naye nga gw'omanye enfa ya leediyo omuzimu gwa leediyo gugenda kutuga leediyo tomuyita mwangu ndowooza olaba bw'obonaabona obonaabona oli ku Bobi Wine ovuma mwinayo ewammwe mwinayo omwana omuwala oba simanye ndabika yammwe bwe mulabika ensusu zibalinga ez'ebikere mbunga naawe odda ku Bobi Wine ovuma wizo nkugamba bino n'omwaka guyinza obutaggwako gw'olabanga oguweddeko nga leediyo akutuza akusse leediyo teyali wa bulijjo gwe watta gwe mwatta ajja kutugira mu buli lyofe wali badde olwana nnyo n'onoonya abasawo abaganda abakola n'obanoonya Tanzania n'obanoonyawa kubanga gwe tewagenda mu kkooti teri naakuteebereza kuba nti wabirimu naye ffe tukugamba okuva leediyo lwe yava ewa Chameleon n'agenda naawe teyanywako mwenge n'agenda kufukula bakazi nga bw'ofukula abakazi nga taliiko nga toliiwo bino si byakufukula bakazi gwe owulira gwe wizo maani wizo ankopi ova mu Mayanja family naawe ozeewa Bobi Wine owulidde naye teweerabira nti ne Chameleon abadde nnyo kyali wa Bobi Wine noono ayogera mukulu wo ono mufukuzi w'abakazi naye abadde mukwano gwaffe ng'era buli weekend tubeera naye ku biiki ku lyato lye erimu ebusaabala ne leediyo naye akaakaami kaagamba tekaaliwo ku olwo leediyo lwe baamutta lwe lunaku lwe yatambula yekka wizo maani wizo bw'oba wafuna ku kibanja kya leediyo ekyekagga njagala maama wa leediyo akugobe
gwe watta mutabani we mwamupangira n'afa omuzimu gwe gugenda kutuga sooka olwanyisa ebintu ebyo abasawo tomanyi gye bali abasobola okuyamba tomala budde ku Bobi Wine tomala budde gwe genda olwane na muzimu gwa leediyo gukwetugire ofe mukulu wo tomulaba ayina ekimuyonka kalamaja amuyonka kalamaja amuyonka ekyannuma ennyo kyaviirako ne Eka okufa ensonga y'okutta omwana w'abandi kalamaji era ensi ekimanyi nti AK-47 wumula mirembe naye okufa kw'omwana oyo kuli ku bantu abo abakulu be nga nammwe muvaayo mwasama ngeza ku bakazi bonna mwayinako ko omukazi gwe mali musi ebiseera ebyo mulowooza nti ali ku level yemu ne bubbi mwamukuba ne mugongo bazimba yadduka mu America takyalina kiddako azina ba Botswana oyo mwamukuba ne memory card neyiika tasobola muformatinga yabadduka nadduka ekibambu yadduka abatemu omukazi gwe wagambe munaawooma omukazi wange simanya awooma sonyo Sandra Teta ono wamulangira ng'omukusulidde abaana video yazisooka neevaayo n'ogamba muno genda otunda akasolo ne mwana wo tuwamubuulira amazima kofena tukimanyi bulungi wizo bakubuukinga bamuganda bakubuukinga ba obuukingi bwawe obusiru obutaasoma obuli ku ddaaga bwe buno wammanga wakuba alubamu 7 nga tolinaako luyimba lulo lunyuma ate kati ne kakusinga amagezi ko ne kakuma artist mu nyimba zake zalinga neera ate ezaatonda ennyo uno omukono mukufa kwa radio zenkimanyi goza kichaga kuba kikazi kyo kyaja kimuwunyira obusolo kimumanyira kimanyira Big Papa nakikuba nenga go wagambe esiti mukazi watunda kasolo usuubira Sandra Teta jewa sente nga tebakubuukinga bwa managing eki mwali ewazawedde wano zawedde nga abeetamiddwa ng'okaabira dunia zawedde n'agenda atugamba nti we mwesanguzanga tawulo otazizza mu nnyumba olowooza lwaki sikini eyo gye mulina bwe mwesangulanga mwaleka amaliba ku tawulo mulina ebizibu ebimala naye singa mubitunula mujja kulaba nga NUPC ekizibu kyammwe ne Bobi Wine okimanyi bungi nnyo omuntu tattika byebiseera mukulu byaliko byawenjebba nabyo bagenda kuleeta luyimba kiri ogenda okuyimba wekensi enyumirwe gwe kaliya wayizi wamazaawo dda singa weteekamu dda n'omugwa kuba otusumbuye nnyo ate ng'okyatusumbwa mwana wattu gwogambe Bobi Wine ne Bobi Wine naye mbu Bubbi yamukubanga mu campaign gwatambula ddi ne Bobi Wine campaign zaabo ze baamukubiramu gwokyogamba omwagizi wa Bobi Wine omwagizi wa Bubbi takimanyi buno Bubbi yasinga essimbo wali obaddeko ddi ne Bobi Wine nga munywa enjaga oba nobeereko omusaako ya Bobi Wine eddakiika eziwera ebbi ngavudde ku bine bebonko ojja si mu kiraabu mu good life gumne mwesanga ne mwebongo nga wali obadde ne Bobi Wine musaako tino mukiirinze nnyo temwali mu campaign zaawa nga mu campaign ingiraki osiga obukyayi muwagizi ba Bobi Wine bw'obanga oteeka erinnya lya Bubbi tomuteeka bulinnya lirimu ekikazi kyo kino ewakwata oguteega n'ogujja ku comedy store n'olimba abantu nti ogujjerwana gwali gumisi Rwanda liri mu gumisi Rwanda nti wagujja liri mukazi wa MC Kati yamuleta mu comedy store sije wamusanga ogulese guuma biche ebigaga ebyeri ogukazi gwadiba wamala ogusiiga amazi bina gye gulaga mulimu abakazi nga yewo malo musiga amazi akiriza n'afumba yensonga kyakubisa busungu tetuli blood totekanga Bobi Wine ate mu listi ya abatali basajja be bakonda be bakuba engalo olwaki Bobi Wine amanyi nge bakwata abakazi actually Bobi Wine mwina abalaze kubo nti abagamba n'ogamba omukazi oba omwagala nnyo mukuba embaga mu embaga mwakubaza genda visa mu America funa visa Chameleon naje kuba Daniela kuba visa bichi bwe helicopter mugende mu America ne muganda obebe kulu je yakube eyo ate Bobi namuyama n'agula bu soda ne kuleti ya Jole Jazz ni okulaga okusima te mumanyira bamanyizi je mubeere eyo biri bitya eyo wa 7 biri bitya muliyo mbungi mpulira Kenza abali bubi goyimirire ku side ki kibi nnyo bantu kati abantu bagamba kati ogenze ku safari obogenze sabidisa biri bitya eyo wa Kenza mpulira muli mukulwanagana ninga ni abagamba nti no munako okera kubachale mwekolera obubiino obwamu obweki mugula obusako obwamu etabaze ba approving kali gwe nawe gula weyo laba tuizo funa mwaba wagizirizo kaka zati no yimbide bwere ebisirani byolina wagoba ulirya nimba bazimu bibyo obugagga byamu bawe tuiza kweba kalasta zemanyi wachenja gojinywa ne kuyita mmatako manyi wacho yino olumu mabina I know muganda uteyeba said dead are not dead
ogobeririya nimbabazi ng'aleesa abaana tebanyumiddwa mu byabugagga to an extent Lilian amala genda kagga ofuna obwenkanya ate nga bandi ne maama radio tayina kyayinza bagambako mwe musoboka mmwe mukulu we yakuleeta mu ndongo mubuuzi obuzibu bwasanze mu ndongo kakyangabiro myaka egi talina hiti abonaabona bonyi avaako buviruumu nakusabiriza aweddewo sirimu amubi amutadde wali kwata abakazi kwata Julithadi yamuwaako obujulizi wamuli yakwata Julithadi Chameleon Julithadi yawo obujulizi Chameleon yamukwata namusodomaizi ne bamuzina ne mabina negwe bali naye era mumanyi ukimanyi kyemukola mukwata abakazi Julithadi yagamba wamukwata nawe kenyi nkujjukize katambika wakolanga ng'ogamba Chameleon akwata abakazi okerabidde weyakola kani kakazi kakaali akazungu video gyeri ku YouTube mwali munoonya hype ebiseera ebyo uyugira emize gyamwe gyemukola mu family ate amala okukwata mukazi wate naye n'akuzina kukwata mukazi wate naye n'akuzina otegereddwa nti naawe yakuzina kuba nabalaba mwekiisinga ensi yabalaba weekiisinga bw'oba oteeka Bobi Wine ate mu linnya osooka n'okiteeka linnya mungu oteeka Bobi Wine mumanyi mukamwako mukulu olidde yanga oyimbawa naawe okyali muyimbi bakubuukingawa ndagali siti yasembayo owezi emitwalo ekinaana gwe ng'ogenda yimba nyimba kiweka ani maneja watu we kuli siti bakupangisawa gwe nga gw'omu yasigalawo oyimbawa mu palaso nyinza okumugyamu NUP olyewa palaso nga yawerera abaana bo palaso kabiri kamusigaza mu family akaleeta mu sente mwemina genda kuba bibatu wa Museveni mu palaso njamugyamu NUP olyewa palaso agudde emyaka ebiri yategera alina kudda mu bantu kati abaana basajja atwatemye empenda dde mu bantu akomyewo ka kapite wakago gambe omugye omulyewa nga labirira abaana bo ate nga naye nasobola kugenda zina kikazi ekisudaani okulabirira abaana bo ekiri mu family yammwe mukulu omusandi badde ate bambi olinnyamu wagambye musimanyi Red Musaayi people power kibada mwe sunshine ekibateekeyo nammwe mukimanyi bikolobero byammwe ye muganda we yatta omuntu ate nabo kyoba byali twabivaako mwatta abantu ekibateekeeyo toddamu tumanyiira ng'oteeke bubbi mugaboozi gombu bubbi yakuba Bobi musimanyi gye mwali mu campaign toteekanga bubbi na mukazi we lise mu bracket wali omukazi wali ozinyeko nga yasoma wizo mwezi wali ozinyeko nga yasoma wizo mugiye tulabi ozinye ensi yonna naye ndaga ku mukazi wali ozinye nga yasoma obadde kubirerya nere jute wajja mu comedy solo gama munyo linya Rwanda terina giriraga nisimba busimbi binyo nalida abo wano just munyo mu celebrating mama musibayi mu celebrating musimanyi muno birthday nga inazimba gatanyalinga gine emigati gya kidda walimi gwogeza ko babi oyazimbulu ko sajjudde ebizibu omuzuzana ku cement alya chimsimu alengera taiseno kazino taiseno okulunda embwa kagenda wala na palaso muino kuba palaso mugune Chameleon ngenda kuba palaso ubati naliko eni yupi yazemu eni yupi netaiseno okulunda embwa ogenda kulyawa oyina no kwegendeza eni yupi wasigate tugala wenziji za palaso jalegenda baluma why tolina nyimba olimba le wandibye ngo olunyuma gweka ndo namuligere je luli bombo kirati yakule oyina oyinza okuyima lulimirira mu gweka ngobude byokubeera ngo na ulinge jembe kiki kyogenda okuyimba wizo wenywesa amayiru wekubya obuyaga yagaludde omukumanyira abantu wizo nze daga olikyali wange naye nkulabye basindikayo gwe bamanyi nti nno wavaako mbojja kwenywesa leero ebyenge otambula ogende wali nskin wefule nti wabuliddwa ekkubo gy'obeera tomanyira Bobi Wine tomanyira Bobi Wine twala eri wayirindi wa mwoyo smallpox gwe mulwalo yali inherited totumanyira olina ebizibu byo sajja okaabira emmere okaabira bbaga mugenzi wazawedde abatutte butwazi mwembwa celebrity gwe bamaze okusondera obusondeza omukazi naki nakutwala butwazi mu golista ndiraye bakutwala butwazi mu America bakuyamba buyambi nti gwe mujjanjabi osiba ku mata no sesigala osaba timbayo $10 gwe wachi webuuza nti no wagende wazawedde gunizo yazisuulanga tawulo maze kanga kamaliba nawo manyire Zubabi omanyire ne Bobi Wine omuteke bibozi byongole mu kamoloka tumayina nnyiniko biri bitye wa Kenzo mpulira miranga myerere mwali manyi muli wakitammwe mwesi bako mu 7 gwirinde byonna bijja kukyuka bonabe mu 7 bijja kukyuka Chameleon fero zijja kuvaayo akutta abakazi yazina Julithadi namuyira amazzi namusamba yalokoka oyo kimanyi nze kimanyi yazina Julithadi nga amukutte bali abasajja basatu
omu alina ebizibu by'omulala naye muyimbi wakubiri mwakwata Judith Hali ne mumuzina ne mumukuba amase ne mumuyira n'amazzi era testimony yalokoka akyogera. My friends Moresi abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaaze ennamba yange yeeno eri 07 01 76 37 11 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.